Nkwagala nnyo Mukama, nkwagala nnyo, nkwagala nnyo Omukama oli bumu tokyuka. Bamikwano nsanyuse obalabako. Mwebale kujja. Ruth you're welcome. Banange mwebale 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 kujja. Kammale okubaako bennyanirizaako wano. Simanyi nfuna complaints okuva mu abantu okuva luli ku Saturday eri notification yange mbu yabula abantu abamu tebagiraba okuva luli lwe bantaataaganyaamu abantu ba complaininga tebafuna notification yange. Tugezezaako okukitereeza naye simanyi wa we kibulira. Abantu kati abasinga bagiraba evuddeko balaba Kenyology thank you for coming by the way Kenyology happy birthday mukwano eh, ndabyeko leero your birthday happy birthday bro yeah may you live longer to see a new Uganda. Neebaza Katonda omulungi ow'ekisa abakuumye nga gye muli mukyali balamu nange ankuumye bulungi challenges weeziri everywhere as usual but bayibuli egamba nti anaabeeranga naffe mu kuyita mu mazzi mu kuyita mu muliro ne mu mbeera zonna kitegeeza yakimanya nti challenges zijja bbaawo Pawulo yagamba kiriba ki ekirinzija ku Mukama kubonyaabonyezebwa kulaba nnaku oba kulumwa njala so which means challenges zaaliwo kuva edda ne kati zikyaliwo naye ekikulu nti Mukama yatusuubiza okubeera naffe. Okubeera ne Mukama tekigaana challenges kujja era togamba nga mbu okubeera n'ebizibu ebingi olwo toyina Katonda, toyina Mukama. Aa nedda ssebo, yali ne ba Peetero mu lyato omuyaga ne gubasanga nga naye waali. Omuyaga ne gubasalako nga Yesu mu lyato mwali. Hii, nga Yesu mwali omuyaga ne gubasalako tegwatya gwajja ne gubasalako ne bakaaba amaziga woowe woowe bannange tufa tugwawo bannange ha ate obwo bubaka bulala ndija ne mbubuulirako lulala ne batandika okulamba munaye bw'oba ggwe owonyeewo ngambira mukyala wange nti bwe nti munaye bw'oba ggwe owonyeewo ngambira abeewaffe nti nga balaba ennyanja ebamalawo Okutuusa Peetero lwe yaddamu sensi n'amugamba, Mukama wange, omuyaga gututwala weebase. So okubeera ne Yesu tekigaana muyaga kujja, naye ekikulu kumanya mangu nti waali. Era Bayibuli egamba nti bwe yazuukuka, bwe yasituka mu lyato n'agugamba, ggwe muyaga gwe yimirira, komaawo. Bayibuli egamba ennyanja n'eteeka. So oyita mu bingi naye Mukama ali naawe. Shukurani, you're welcome. Now, Ruth, you're welcome. Margaret, Faizo, Florence, Harold Byabakama, you're welcome. Dora, Jonathan, Lucky, you're welcome. Prose, Naiga Prose, you're welcome. Margaret, Rashid, you're welcome. Eden Paul, you're welcome. Simon, Joan, Juliet, Joan, Sema Blood Media Uganda, you're welcome. Ronald, mama wa Bobby. Bannange mama wange yabula. Imran, you're welcome. Nalunkuma, you're welcome. Bannaye mwebale kujja bamikwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Narutaya, you're welcome. Abdul Rahman Francis, you're welcome. Bannaye mwebale kujja. Win, you're welcome. Bannaye mwebale kujja. Diana, you're welcome. Doha eri fine mukwano, Doha eri okay. Jacqueline, you're welcome. Bannaye mwebale kujja. Bw'osindika comment nga vidiyo ebula kiki mukwano, nja kunoonya ndabe, nja kunoonya tulabe. Ismail, you're welcome. Bannange mwebale kujja bamikwano, sharinga video. Rita, you're welcome. Mwebale nnyo okujja bamikwano, njagala obbeebaza, mwebale okubeerangawo bulijjo, mwebale okusharinga vidiyo, mwebale okutambuza information. Nabagamba okutambuza information kwembasaba okusharinga vidiyo tekuliimu nti nno ssente nti viewers gye bakoma okuba bangi tufuna ssente, no. Hello Frank, ebyo bibeera ku YouTube, ku Facebook ne bwoba oyina bameka. Senga Kajubirumbu ye mugagga w'oku planet eno kubanga alina following, olumu abeera mu 15K, olumu abeera mu what what what, but Facebook tesasula, biri ku YouTube. So wano twagala just information kutambula. Njagala obbeebaza kubanga mutambuza information okwetoloola ensi yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ffe abantu be tuba tulinawo be tutandika nabo omulimu guba mulungi nnyo. Buli lwosharinga vidiyo omuntu n'agiwulira, abalala baje. Waliwo abalina kati nga essaala bakagiwulira, bagamba bannange omwana yasaba essaala, kumbe essaala ya bbanga lya weeks nga 3 emabega, naye eri eyo ekyatambula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannange, mbeebaza. By the way, mukwano ninsiima Joan, nkutumidde. Ya tujja kwogera. Bannaye munoonyezeeko maama wange yabula, Agnes sikyamulaba. Maama wange Agi sikyamulabako bannange, Agi simanyi kikyamutuukako. Bamikwano nsanyusa obbalaba. Bingi nnyo ebiri ewaka, bingi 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 nnyo ebiri ewaka byenjagala okwogerako leero. Njagala kwogera ku omanye waka waliyo ebintu bingi, waliwo diversions nyingi zitandise okutujja ku mulamwa. Era olwaleero sibaleetedde kyawandiikibwa, aa leero sireese kyawandiikibwa, njagala kwogera ku biri ewaka leero, tulabe bireme okutujja ku mulamwa kubanga biyitirivu nnyo. Nalabyeko awo abavandimwe beekutuddemu, ekiwayi kyekutuddemu ebitundu bibiri. Ekimu kigamba nedda ssebo Gashumba watutomeza, ffe tetuli bavandimwe, ffe tuli Banyarwanda Abannayuganda, ebyobuvandimwe tubivuddemu. Simanyi oba mwabirabyeko, babitadde mu bbaluwa mu buwandiike bulungi nga luli, era bwe bakiteeka mu buwandiike nti ffe okuva n'olwaleero tetukyali Banyarwanda, tuli bavandimwe. Kati beekutuddemu ebitundu bibiri, bagamba nedda ssebo, ffe tetuli bavandimwe, ffe tuli Banyarwanda, naye tusigale nga tubatunuulira n'eriiso eryogi baleme kutudivertinga. Abo abasajja muleka mbabuulire, balina olukwa olunene nnyo kugamba diversions nyingi. Nabadde ndi awo nga mpuliriza aka audio katamala emirundi ke yatadde, mbu simanyi profesa ayogera mbu ne bamafia, mbu naye ye, but you know his excellence doesn't want this idea, but we have to make sure that we are the kings, we have to make them to do donkey work. Our sons and daughters, they have to remain princess and prince and princess, they should ebyo, but his excellence uyo diversion. Babalimba, teri kintu kya busiru kiri Uganda nga tekirimu Museveni. Tamala emirundi atudivertinga, ajjaya mbu simanyi, I know that his excellence doesn't want, no. Era temutwala ebyo, bayagala nnyo ebyo ebintu mbu bambi kino kyo weekiri, naye pulezidenti takimanyi, pulezidenti ebyo tabyagala. Teri kintu kya busiru kiyinza kuyimirira Uganda nga Museveni takiriimu. Teri kintu kya busiru kiyinza kukolebwa Uganda nga Museveni takiriimu. Era ebyo Tamala emirundi ye byagamba mbu adifendinga pulezidenti, kwe kuzanyazanya obwo bu audio obutalina mu mukulu. Doli yatugamba mbu no profesa oyo yafa. Tamala emirundi mu bigambo bye yasooka nokuba ebyo ebi audio eri emabega eri eri mubijjukira gye yabitandikira mbu naafunye ebyuma, najja yennyini natugamba mbu noyo profesa yafa. Kati ate yafa yazuukidde ddi? Ye yennyini ye yayogera nti profesa oyo yafa, kati ate atulaga nti profesa waali. Profesa yafa ddi? Bane mukambabulira ebyo byonna tebibajja ku mulamwa. Ekizibu kyaffe Museveni. Nze natandise dda vidiyo, siba nakiggula luggi nedda ssebo gwewulira. Tewali kintu kiri Uganda kisobolerwa kukolebwa Uganda nga Museveni takimanyi. Gwe buli kintu kyolaba ekiri e Uganda tebakulimbanga nti bikolebwa nga takimanyi. Tewali sente esobola kubbibwa Uganda nga Museveni tagimanyi. Tewali kintu kisobola, tewali, tewali, tebabalimbanga. Olwokuba yayogera kiri mbu adifendingako pulezidenti yekka, abalala bo n'abakuba. Kati agezaako okutulaga kubanga bali mu fikisi bwe bati, bali mu fikisi bwe bati, bali bwereere. Ensi yonna ebalabye, ensi yonna etegedde ki kyetukola. Museveni akyayiddwa ebweru ne munda, akyayiddwa munda mu Uganda n'ebweru wa Uganda. Takyalina kyagamba bantu, takyalina kyagamba bantu. Tamala emirundi ebyo ebyekisiru bibyo bigenze kubula katono kutwala mwana we, omwana omuto, omwana akyalina future Uganda gwekyalinamu amakulu, akyalina ekyokutukolera, akyalina agenda okugenda ku lwa kitaawe atalina magezi. Oyo omwana bye bamuvunana tebabivunana nti no omwana ye yabikola, bamuvunana kitaawe. Wabula n'emirundi yeerippye ku Museveni bw'ati. Nze namubuulira bw'aba anoonya ebyo byagamba mbu simanyi kandiho, simanyi Museveni gwe yeesibako talina kirungi kyamwagaza. Era nze ngenda n'ensaasira abo batamala emirundi bakiwanda. Mulowooza Tamala emirundi, Kiwanda, simanyi bano ba full figure, bani bani, kumwe kuliko omuntu gwa Museveni gwasobola okwagala okusinga Nyakayirima? Kumwe kuliko omuntu kummwe Museveni gwayinza okusinga okwagala okusinga Kazini? Nolaba Kiwanda ng'atudde mu studio ayogera ebintu ebyekisiru n'omwana omuto byalaba. Ate ekisinga okunnuma ku bo kuliko nno Kiwanda mulokole. Bannange, ekintu ekyo kinnuma, mbu Kiwanda mulokole, mbu muka Museveni mulokole. Ekintu ekyo kinnuma. Bakutte obulokole ne babwekwekamu ne babumalamu supu ne babumalamu ensa. Duli twasoma ku munnyo nti omunnyo bwe guggwamu ensa banaalunga munnyo nabaki? Kati oba Kiwanda minisita omulokole, abalokole abandyesiimye nti waakiri bannange tulinayo minisita omulokole, ajja ku ttivi n'ayogera ebintu n'ogamba oba njase ttivi. Edda nali nkyali mwana muto ng'ewaka tetulina leediyo, nengendako ewa jjajja banene nensanga leediyo nga leediyo eyogera, neningiza mu leediyo nembuuza abantu bano aboogera mu leediyo bajamu batya kaleediyo katono, boogera baseka. Nengamba ne mazima ddala neningiza jjajja yansanga ningiza nambuuza owange kiki kiki okutami kwanza abantu bano baliwa nga nze mmanyi batuula omwo munda. Kati nekiwanda atuula ku ttivi nga singa abeera mu ttivi yange muka ng'ali omwo atudde nga njagala ngibe njase nekiwanda ayatikiremu ayogera ebintu ebyekisiru ebitalina makulu n'ogamba amazima ddala ono omusajja alina omukazi, alina abaana. Mmwe munsekerera naye nammwe mutakubanga nammwe ekintu ekyo kyabasumbuwa lwakuba mmwe temwagala kwogera mazima. Jjo nagambye ku byokuwunya empuuta, waliwo yangambye nagamba wire ffe twawunya empuuta, twali ebyenyanja tuwunya empuuta. Nze bwe nakyogedde ne munsekerera wano, naye waliwo neyaze nagamba gwe kirabika twakulira ku kyalo kimu, ffe twali empuuta ku ssomero ng'oluyingira kirasi bwoti abaana tebaagala tuula naawe ate nga gwe tokyagiwulira ng'ogirya n'otanaba na mungalo n'otambula n'ogenda. Naye mwe munsekeera wano ate nga nammwe byemu bye mwayitamu. So Kiwanda agenda nayogera n'ogamba amazima ddala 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 Kiwanda kino omusajja mulokole yakyogedde. Naye tebasobola, Museveni tasobola kukwagala. Kiwanda, tolina kyoyinza kukolera Museveni n'akwagala okusinga Nyakiirima. Tolina kyosobola kukola Museveni n'akwagala okusinga n'Obumayombo. Tolina kyoyinza kukola Museveni. Kasirye Eggwanga yakolera gavumenti eno. Kasirye Eggwanga yali senior officer mu magye ga Amini. Amini yamutwala n'agenda asoma ebweru, n'akomawo nga ebintu ebisinga byonna ye yabitendeka amagye gano. Bagamba bwe yamala okuva, kubanga ye yasooka kubeera n'omugenzi Kayiira, oluvannyuma bw'alaba Kayiira ng'ebintu bikoze biti biti biti, n'agenda yegatta ku Museveni. Bwe baamufuna ku sayidi ya Museveni nga bamufunye bwe bati ne basa ekikoowe, n'agenda ateekawo ne senior training eyasooka mu nsiko gye bayita Agana. Ne muzeeyi wange yagirimu. Agana be bamu ku baagisookamu. Genda nasooka ne njiwuliranga ne muzeeyi ng'ajogera, naye siddamu giwulira. Naddamu giwulira juzi ku puroguramu za Tonowana nga yayogera ku Agana eyabangula abasirikale mu nsiko nga yakulira atirale. Genda olabe Kasira Eggwanga bamusasula ki? Kiwanda, ogenda kukolera ki Museveni ekisinga Kasira Eggwanga kyeyakola? Olaba ayinza okulya ababe Nyakirima Nobbo Nobbo gwe Nobbo Mayombo yayagala Museveni okusinga ekintu ekirala. Nobbo Mayombo yali muvubuka muto. Olunaku lumu baali nga ne bannamawulire weebali, oba yali parade oba lunaku ki olwaliyo, nalaba nga engatto ya Museveni esumulukusa obuguwa ey'amagye. Mayombo ng'alina nnyota ku bibegabega zimwetimbye ziti, n'afukamira wansi n'asiba obuguwa bw'engatto za Museveni nga nakakati ekyo ekifaananyi ojja kiraba gyekiri ne vidiyo eyo gyeri. Oba gwali mwaka gwa 90 oba 91 oba 93, 90 emeka, Nobbo Mayombo n'afukamira wansi n'asiba obuguwa bw'engatto za Museveni. Laba Simewo Nsubuga ali ludda wakati. Noonya Simewo Nsubuga, jajja ne bamwogeza ebyekisiru byonna. Simewo Nsubuga aliwo olwaliro, ne bwomunoonya tomulabako. Yajjanga ku rediyo n'atembeeta anti pulezidenti, anti pulezidenti, anti pulezidenti. Kati olwaliro yeekweka okuva lwe bamugjako amagye, takyafuluma nnyumba. Alina poti nga mutabani wange. Mutabani wange atuula ku poti, ne Simewo Nsubuga atuula ku poti ewuwe, talina kufuluma mu nju. Awo we babatwala naye temukiraba. So ebintu bingi nnyo ebiri ewaka. Waliwo okuwaabira bammemba ba NUP okubajja mu palamenti. Mwe leka mbabuulire, senga mubeera nga mulwanira, nga muyombera ekibanja, muyombera ekibanja, mwagala ttaka lino, ettaka lyaffe lino, ettaka lyaffe lino, ettaka lyaffe lino, ettaka lyaffe, ne mulwanira ne muyombera ettaka, emisango giri mu kkooti mukugira. Kati ate lwaki ate muva mu kulwanira ettaka ate ne mulwanira ffene? Mbwa aa ate atuganye n'okuwanulayo ffene, atuganye at least katugira tulyayo ffene, ate ne muyombera ffene ne muleka ettaka. Bwe munaatwala ettaka mujja kulya ffene wammwe. Njogera nnyo ebintu nga byakyalo kubanga nze ndi ku level ya mu kyalo. Ekibuga nkizeemu bukulu, nkizeemu kusoma. Nze nyonse kyalo, nkulidde mu kyalo, nzaaliddwa mu kyalo. Kyova olaba nga ebyokulabirako byange bya mu kyalo. Ne muba nga muyombera ekibanja, omusajja bw'abagamba nti kati temusala kugendayo kuwanula ffene, ffene mumuleke, musooke mutambuze ekibanja. Bwe munaamuwangula ne mumuggyako ekibanja, mujja kulya ffene wammwe. Wabula kati tuvudde ku kibanja, tuyombera ffene. Bino byonna simanyi mbunno ababaka, ababaka era ababaka. Ekintu kye tulina okuteekako focus kwe kuggyako Museveni. Ekintu kyetulina kati, Museveni yatutereddewawo ki pressure, yaleese pressure. Kyekyo bulijjo kye mbagamba, tetumukkiriza kuleeta mupiira guteeka mu half yaffe. Tukwate omupiira gubeere mu half ye, saawa yonna tumukozesa ensobi. Kati abala nnyo nnyo nnyo. Kati atutereddewo ekigundi, akomezaawo omupiira ogubadde ewuwe. Kati tuli eno mu half yaffe, mu bokisi yaffe, tuwona buwonyi. Tuli mu bokisi yaffe, tuwona buwonyi. Maama, maama, maama agukutte, waawa akubye ku muti. Ebyo bintu tulimu kati. Kati twabivuddeko, tuzze ku Ssegirinya, tuzze ku Ssennyonyi, tuzze ku Joyce. Baagala oba bavaayo baveeyo. Bwe bavaayo nga Museveni avuddeyo, kiriko buzibu ki? Museveni atutaggulula bwongo, tuve ku ye. Ategeka kulayira, tuli ku babaka ba palamenti. Oba bavaayo baveeyo, kubanga era Museveni bw'aba ye pulezidenti tebalina makulu. Bagenda kukolayo ki? Bagenda tukolera ki? Aa, bali 60, simanyi mu 1, simanyi 62. Bwewabaawo ekintu kyonna kati, senga Museveni abeera nga atutebuse n'agenda alayira n'aleeta ekiteeso nti ekisanja kya myaka 15, ate kitandika ku kisanja kino, nti tugende mu kalulu, tuyina 60, tuyina 60, alina 300, bagenda kukola ki? Oba bonna bavaayo baveeyo, oba bonna bavaayo baveeyo, tebirina makulu. Bagenda kukola ki? Bino Honorable Kyagulanyi bulijjo abitugamba. Kyagulanyi natugamba tebirina makulu, temuwulira. Oba bonna bavaayo baveeyo, oba bonna tebasoma balekeyo. Olaba omusajja, olaba omusajja alina omutwe omunene bwe guti, alina n'olubuto lunene, sajja lya beene. Yagambye mbu dokita teyasoma, mbu dokita yamugjayo, ate mbu teyasoma. Dokita alina n'eddwaliro, alina ne satifikeeti, alina ebikola byonna, mbu teyasoma. Era tudde ku ebyo, naye tutategeera nti bino bitujja ku mulamwa, bitujja ku kibanja. Kakati tuyombera ffene. Bwo kasita owangula omusango gw'ekibanja, ne ffene abeera wuwo. Naye ne bwakuleka n'ogira ng'olya ffene, naye ng'ekibanja kikyo, tebiba namakulu. Kati tuyombera ffene namapeera. Abaana bange nobagana okuwanula ffene, abaana bange nobagana amapeera, ate nga n'ekibanja kyange. Eh, bwe kiba kikyo balya amapeera, bwe kiba kikyo amapeera bagaleke. Abaana bajja kulya amapeera ng'ekibanja okitutte. Kati Museveni atudivertinze nze ssebo ali eri. Kakati anywa ne kutuzzi, ne bwanywa amazzi kati awulira gamukka. Bwe munaavaawo kasa n'ateekako weight bw'ati n'agenda anjirira nga mugamba bakozeeyo ow'omukaaga. Oyo Museveni bulijjo si yatufuga nedda, y'oyo agenda teekako kati akabiri, agenda teekako akabiri. Anti tubadde tugamba free my people, free our people, free our people. Abamu abo bawadde mu kooti, abalala abasudde ku kkubo. Tusigaza Nubian Li, ani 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 awo. Eyo pressure nayo kati omanyi Museveni atubala bwongo, amanya wa wemba mbakwata bakuulinge nga bakwatawo nga mukuulinga. Ekikulu kiri ekintu kimu, olaba Museveni ne bw'aba akyasigazza abo abaana, buli tumugjako tubata. Amini bwe yawamba yata abasibe Obote be yali asibye. Obote olwakomawo n'ata abasibe Amini be yali asibye, nabo bababeerayo babeereyo. Tuggyeko Museveni, Bobi Wine abate, kirimu sitaani. Tugamba nti Museveni si ye pulezidenti, si ye yalya owaffe, ye yalya. Ate tumwegayirira tte abantu baffe abatengaani, tumuggyeko twalonda abate. Buli lwe tusigala nga tukyabimusaba kitegeeza ye pulezidenti. Mmwe tuleme kwekubajje. Buli lwe tusigala nga tukyabamusaba ye okubakwata abakwate, kubanga ekyokumenya amateeka akisobola, abakwate. Kakati ffe agoberera amateeka, bwe tumala ffe kyetulina okukola kujjako Museveni, oba abawambye oba tabawambye, kujjako Museveni ne basse abasse. Ono yajja omuvunaana. Genda osome history. Basebugwawo baali nkomera, simanyi Sebugwawo, simanyi Beni Kiwanuka, simanyi ani ani ani. Amini ye yabata. Amini olwatwala obuyinza bwati bwonna n'abata. Museveni yagenda okujja ng'eriyo be bakwata ba political prisoners, Museveni ye yabata. Ate kakati ye Bobi Wine anaatandikirawa? Atandikire ku Edi Mutwe, history ayingirewo nti yali bodyguard we okuva 97. Baamukwata mu biseera bya kampeyini. Bwe yatuula ku ntebe bw'ati nga tannaba kutuula bwa nga tannaba gibukalamu, yamuta akyayimiridde nga tannaba gituulamu bw'ati, nayisa ekiragiro nti Nubian Li, Edi Mutwe ne banne bonna bateebwe. Gwe mulimu gwe yasooka okukola. History ayingirewo. Naye ate tugamba si president, ate free our people. Ebintu bibiri tebigatta. Akole ebibi ebimenya amateeka, iffe tujja kukola ebigoberera amateeka. Naye diversion zifuuse diversion. Kati twazze ku Segirinya, twazze ku ani, twazze ku baani, tubaleke bibeere awo bwe bityo. Aa, labayo era bannange, njagala mbabuulire, nze nyina ekintu kye nayogera okuva edda. Abanyankole abali wano, abanyankole abali e Uganda, mbabuulira, tulwane tujje ku Museveni. Omusajja Charles Twine, simanyi Atwine, simanyi Twine, ono omwogezi wa CID, yazze ku TV ku mawulire n'ayita ne bannamawulire, ssebo, n'agamba bw'ati: "Kino ekintu kisusse nnyo e Uganda. Tetusobola kukkiriza bannabyabufuzi ne bajja mu byobufuzi, ne bajja mu byobufuzi nga tebalina biwandiiko. Tugenda kubanoonyerezaako bonna bonna bonna. Twatandise dda, kubanga bakozesa ebiwandiiko ebitali byabwe ne bajja. Kati bonna twatandise dda, kubanga twafuna Kidandala yawandiika ng'akozesa ba clients be, nga I mean balooya be, nga beemulugunya ku biwandiiko bya Segirinya n'abalala bangi. Kati bwe twafunye complaint zonna zonna zonna, kati twatandise obbanoonyerezaako bonna bonna bonna. Ebyo ebyekisiru mubikola mwekka, temubikola nga ggwanga. Ekyo nkiddamu, mmwe bantu mwenze muneetegereze. Olunaku lw'enkomerero temuntema ejjambiya. Mbabuulira, abasajja gwe Twine, simanyi Twine, n'omutwe gwo ogwo omunene gulinga nga watermelon, ebyo ebintu bye mukola ebyekisiru enkya bijja babuuzibwa. Abantu bacomplaininze ku bipapula bya Museveni ne mukazi w'emirundi emeka nga temubinabinoonyerezaako? Buli ayogera ku bipapula bya Museveni gwe musiba. Muwadde yajja wano n'abiteeka mu buwandiike n'abibaleetera, temubitubuuliranga. Musiri David ne mumukwata ne mumusiba ku lw'okuba asabye ebipapula bya Museveni. Poliisi mwe mwamukwata, naye mwe mulowooza ffe twerabira? Mulowooza tuli basiru? Oba mwagala tugamba nti ekifo kya Segirinya kiri sensitive nnyo, kisaana omuntu nga yasoma, alina amadiguli 6 ng'omugenzi Mugabe, nti ekyo kyekifo kiri sensitive nnyo? Kiri ekya Museveni kyo ne bw'okibeeramu nga tewasoma, ekyo kyo tekirina buzibu, osobola obeeramu. Ku bombi ani alina osooka otulaga empapula? Mutuwe empapula za Museveni, mutuwe empapula za mukazi we. Eza mukazi we mutuwe justice za S4 wakakiki. Kati tebakyasobola gikwatamu ne bwe baba bafa. Gwe mutuwe empapula za muka Museveni. Sebo Minister of Education, mutuwe empapula ze, mutuwe empapula ye. Baneyi, omuntu okubuuza empapula ng'oziyina, lwaki oba tuziwaayo? Bw'oba ozirina, kituziwaayo. Abo abantu lwaki balemera empapula zaabwe? Wabula mutugamba mutudivert, batudivert. Nze tuzze kuza Segirinya. Museveni eri agenda batuwambidde abaana, be bawambidde abaana. Mutudde waka, temulina kyemukola. Muleka mbabulire, waliwo omukyalo omu gwe njagala ennyo nnyo ennyo nnyo wano, njogera nnyo naye wano, ali wano ku following. Tuyogera nnyo nnyo eri mu kabokisi. Yaŋambye asp, gamba abantu bano, bulijjo oyogera nti nno oli muvubi, nti ennyanja bw'etwala omwana wo n'etamuzza, okola otya? Omukazi atambula n'agenda ku nnyanja n'agyeyambulira, omukazi atambula n'agenda ku nnyanja traditional kwekalakaasa n'agikubamu amabeere, kulwakuba bo bakijustifyinga mbu naagiyonseza. Omala gyeyambulira nekuwa omulambo. Bino byembagamba bituufu. Omulambo gwe gusobola okubula, n'ogula amafuta ne bateeka mu ziyingini ne bagunoonya ne gubula. Baleeta maama wa mwana eyamuyonsa ebbeere eryamuyonsa, n'okwata bulungi nnyo ne weeyambula n'oteeka ebbeere mu nnyanja n'ekuwa omwana wo. Temusobola kwegatta abakazi mwena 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 be bawambidde abaana ne musisinkana ne mugamba, tutambula tugenda ku State Square, twagala abaana baffe, wakiri musigale mu bulega. Stella Nyanzi twali tetumumanyi, yakola demonstration ya muntu ogu yiye ogu. Stella Nyanzi teyayita na bangi. Stella Nyanzi ogu n'ateeka Makerere mu lockdown. Aa, kumwe ani yali amanyi Stella Nyanzi bw'oba nga tewasoma Makerere nga nze? Kuba nze ndi wa Harvard University, mbalina. Nze ndi wa Harvard, saasomererako Makerere. Stella Nyanzi omuntu omu bw'ati yeyambulira e Makerere. Okuva ku olwo muleka mbabuulire, abakazi ne mutavaayo kulwanirira baana bammwe ne mugamba ate mbuno Museveni ababawe ye yabakwata kubata yatwala abaana atwale ate abato abaleete nababaddize oba ennyanja bagyeyambulira. Abakazi b'omwakyoli eyo beeyambulira gundi omugenzi Nyakairima, beeyambula ne bamukolimira wayita gundi bbanga ki nga Nyakairima afudde, nga Nyakairima afudde abakazi bamweyambulira. Oba byali bya ttaka byalina bya ttaka eyo eggulu sayidi eyo ne bamweyambulira. Florence oli waawa? Nze ndi wa Harvard University, saasomako Makerere, nze ndi wa Harvard. Gwe wakana wakana. Abakazi ne mukolayo ka peaceful demonstration, temuyomba na muntu oba temuwanika kipande mmwe mumanyi, mugende nga mugamba kimu, twagala baana baffe, twagala baana baffe, twagala baana baffe. Wakiri ng'oli mu kaleega kokka, wakiteekako akaleega bwoba owira tosobola kukikola, ensi yonna ekirabe, abantu bategeere kye tuyitamu. N'omulala wajja okumuleka mbabuulire, gwe gwe bawambidde omwana bw'otoova eyo, ono alina owuwa amugamba genda wansi w'ekitanda, mwana wange totambula, drone zizino zeetalabeera eyo, tovaayo, tajja kukwegattako. Bwana obulumi tuba tubulina, naye ate tetusobola kubeera na bulumi bwenkana naawe gwe maama w'omwana. Kati gwe bw'okulembera nange bwengattirako obwange, Abaganda kye bagamba nti nannyini mufu yakwata awawunya. Mmwe bakazi mmwe ne mukolayo ekintu ne mutambula ne mwesonda. Tulina zi WhatsApp zajja, tulina ennamba z'amasimu, tulina engeri gye tusobola okwekunga. Nababuuza, waliwo omuntu omu gwe nali njogerako wano naye naŋŋamba, ASP okiraba otya oba abantu bano balemeddwa okwekuŋŋaanya ku lw'okubanga baabajjako ttivi zonna, amawulire basooka gasengejja, tegajja nga bwe gali, abantu tebali informed. Ekyo sisobola kukitwala nti abantu tebali informed, era eyo excuse sigitwala. Museveni bafunanga amawulire ge nga byayogedde mu January, byayogedde mu January babifuna mu March, naye ne bibakolera nga byali bya January, nga yabyogera mu January ng'ali mu nsiko, nabyogera mu January ne babifuna mu March, ng'awo wonna wayiseewo Feb, ne bibakolera amakulu. Naye ffe abaakakati waakiri olaba agabadde ag'eggulo, bw'oba nga tewagalabye kwolwo ku ssaawa eyo, ogalaba agabadde eggulo oba ag'olwokusatu. Tekisoboka kubanga ebintu bino temubimanyi. No abasajja baggalawo rediyo ze Uganda, rediyo ye Uganda yali emu ne TV, gavumenti nga teyogera ku kintu kikwatagana ku Museveni oba ku lutalo, ne babigaana. Era ng'embeera eringa eri nnomu, naye ng'eri emmundu zitokota, nga Museveni talina na waayisa kiga, naye abantu bafunanga ebintu ebikwata ku Museveni. Eruwero nga yasoloozanga emmere, nga baamuwanga emmere baagiwa. Kyemugamba bajjajjaffe bali ab'edda be baali abagezi ennyo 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 singa ffe abasomye, ife abasomyeko. Kyemugamba nti nno bali abaali tebasoma, muleka mbabuulire, ŋŋenda ne neebuuza, era mbeerawo ne neebuuza abantu bedda. Omuntu wedda yabeeranga e Kampala ng'ava ng'ava Masaka, naye nga buli lwewaffe omuntu ku kyalo aziika, naye nga tewali WhatsApp, nga tewali Facebook, nga tewali imo, nga tewali masimu, naye ng'omuntu aziika abantu abafudde ku kyalo. Era nakakati neebuuza baabikolanga batya? Aa ng'omuntu ajja n'akyalira, ng'omuntu ofuna ekizibu, omuntu ow'e Kampala najja, balina communication mu ngeri yaabwe. Naye ffe abalina amasimu, ffe abalina empewo ey'obwereere, otuuka ku muntu nga to mazima ddala netulema okwekolamu omulimu ogamba nti wakiri kino tukikole, okugjako nga temwagala bwagazi oba ng'obulumi tebunaba batuuka. Naye bwe buliba bubatuuse, mujja kukuŋŋaana mukikole. Naye tuze ate ekisinga okuba ekibi, diversion tuzitwala mangu. Era kakati buli muntu akatambuza. Owulira bano abasajja bwe batuteeseza dynasty, owulira bano abasajja, oli yabadde ayagalamu bino byonna babikoze, naye nga baagalamu ka statement aka His Excellence tabyagala kokka keeka abakutte. Ka statement aka, ebyo byonna babikoze nga baagala ka statement aka kukibateekamu mu obwongo. His ex bambi, I know we have to do it secretly, you know, His Excellence cannot accept that, you know, but we have to make sure that our sons and daughters, they are prince and princess. You know, these Bagandas, they are very dangerous. These Bagandas, they can use even small money. They are talented in that. Ebyo bya kisiru. Yabadde ayagala mu eki kukubako Museveni nfuufu. Mbu ne firimbi z'abalema, firimbi ey'ebitaano, ey'olukumi. Bannayuganda tufuuka singe ku kino ekintu kino. Ba MP ba NUP bonna oba teba, nze njagala bonna babajjeyo. Bagenda kukolayo ki nga Museveni ye president? Bonna babajjeyo. FDC ebadde bayina kiki yakola, kiki yayimiriza? Gwembira Bobi Wine omu yatuyambako ku mobile money tax. Ogwo njagala ombuulire, aba FDC bonna n'aba DP combined ababaddeyo, ki kye baatutaasa? Gwe ngamba nti kino bakiremesa palamenti, bakitutaasa. Nze gambye Bobi Wine ogwo, Bobi Wine, Epasi Senyonyi, ng'ate MP yaliko ogwo Bobi Wine nga tannaweza oba na mwaka, ogu ye yatutaasa. Ogu njagala ompe ba MP bonna aba opposition bukyanga babaawo n'omusimbi omungi gwe tubasasudde n'oluzungu olungi lwe boogera, ki kye baatutaasa? Nze bonna babajjeyo. Tulwanirira kibanja, muyombera mapeera. Tulwanirira kibanja, muyombera ntuntunu. Abaana bange nobagaana okulya entuntunu, tebazikwatako kuba ekibanja tekinaba kuba kyammwe. Tebalinnyayo. Anti bulijjo tubagamba, bannange, mukunge abantu buli omu situla constituency zo, kubanga constituency ezo zijja zikwatagana, nti constituency ya Ssennyonyi, constituency ya eya Ssennyonyi, eya Muwada, eya Segirinya, eya Kazibwe Bashiri, zonna zikwatagana bwe ziti. Okitegedde? Zonna zikwatagana bwe ziti. Musitule abantu mubaleete e Kampala. Owange sinnalayira, ŋŋenda genda nsitule abantu wano. Omusajja ankuba ekijji nneme kulayira. Leka mmale okulayira. Kati temuyingira wamma, mubajjeeyo. Nze njagala bonna babajjeyo bonna 61. Ate bagenda kukolayo ki? Njagala ombuulire, bagenda kukolayo ki? Kakati genda kugamba ASP yalidde agambye mbuna ababaka baffe babajjeyo. Eyo idea yange, gwe gwomanyi bw'obiraba. Nkugambye tulwanira kibanja, ekikulu kibanja. Bwe tutwala ekibanja, entuntunu tujja kulya, ffene tujja kulya, amapeera tujja kugalya. Aa, taata we asobola okugaana okulya amapeera. Abo nga Bobi Wine abadde pulezidenti, ne tujjako Museveni obuyinza bwaffe. Yesu yagamba bw'ati, temutya era temweraliikirira. Matayo Yokaana 14. Mu nyumba senga tekibadde bwe kiti nandibabuulidde, naye mu nyumba ya kitange waliyo ebifo bingi, ate ngenze nakuteekateeka, ate waliyo n'ebifo ebifo bingi. Senga si bwe kibadde, era nandibagambye nti njagalako batonotono kuba ennyumba nfunda. Kati nange kino kye mbagamba, Bobi Wine nga yakutte gavumenti nga zinnyo okusinga ne bw'ogirowooza. Gavumenti gweleka nkubuulire, okubeera mu gavumenti kitegeeza palamenti yokka? No, ne bwe bakuwa obuwi okusolooza buli mmotoka efuluma mu paaka empya, kyokka kyokka nga kye bakuwadde nakugamba gwe gwosolooza paaka empya. Ne bwakuwa obuwi tooyi ku paaka empya, tooyi za paaka, buli tooyi ekola miliyoni ezi olunaku ku bitaano bitaano. Eyo ye gavumenti. Abo ba Paul Kenneth Kakande gundi kye yabakolera. Omugenzi Sebaana yakwata abo abaana ba UYD, ba Paul Kenneth Kakande, baani baani abo abo aba UYD eyo eyo eyo, n'abaweezo tooyi ezo ez'okupaaka. Oteekawo buteesi mwana n'omugamba nze mpa bwe ziti. Nkugambye eyo tooyi nze wenakoma ogiwulira ku bitaano bitaano olunaku ekola miliyoni 3 ku 5. Awo bwa MP oba obwagaza ki? Kati mu nyumba mulimu ebifo bingi. Tulwanira bino, nkugambye tulwanira kibanja. Era mmwe leka mbabuulire, kyandibadde nakyamakulu nnyo NUP okugamba bwe kiba bwe kityo, kubanga byonna bye babavunaana bya kisiru, muna mmwe mubimanyi. Kakati otugamba otya nti no Ssenyonyi teyasoma? Mmwe Ssenyonyi mumumanyi? Mwali muwuddeko ku Ssenyonyi nga yogera oluzungu? In fact, Ssenyonyi namwerabira mu bantu aboogera oluzungu, nange mutya. Era nze ebyo bye byamuntamya, njula nabutalaba puroguramu ze. Omuvubuka ayogera oluzungu nogamba oba kati ayogedde kiki ekyo? Nsooka kuziddamu ate ng'amaze, ate nga nange oluzungu ndumanyi, naye olwa Ssenyonyi lwansukkako. Nsooka kumaliriza ng'amaze okugenda. Wano bwe ngamba nti mugoberere, sibitegeera. Nsooka omwana ayogera oluzungu, yasoma, akoze mu mawulire, akoze atya, naye mbu simanyi mbuno babba, simanyi bakolagana ne UPDF, ebintu ebyekisiru. Ffena tusobola okusalawo netugamba ffe NUP tetugenda genda mu palamenti. Ekyo ate bateekamu mmeka? Aba diaspora ne bannayuganda abalinawo, ffe twabasondera ssente. Teri MP wa NUP ayinza tugamba mbu yateekamu ezize. Ekyo tetwagala kiwulira, okugjako oba ndowooza Lutaayo oyo, abo ab'e Masaka, Masaka eyo waggulu eyo be bataabiriimu nnyo. Naye bano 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 aba social media tebagezako tugamba nti bateekamu ezaabwe. Tusobola okusalawo tugamba nti fe ba MP baffe tebagendagenda paka nga tuggyeko Museveni ku ntebe. Ekyo kyo tusobola okukikola, tubeerewo ku lw'abantu. Museveni bw'aba agudde enkya, bagende mu palamenti. Bw'agwa luvannyuma lwa mwaka, bayingire palamenti. Bw'agwa, bw'atagwa, tebayingirayo. Olwe ekyo ne bakisacrificingira eggwanga. Yes, naye kakati tuvudde ku byamakulu byonna, tuli ku bintu ebitalina makulu. Mwe kambabulire, bwe tuna bino ebintu, tewali muntu atagenda kuwulira ku bbugumu lino erya Museveni. Mwe kambabulire, wano waliwo abakazi be baakuba emiggo, waliwo abakazi be baakuba emiggo wano ku bya coronavirus. Mu bajjukira bano abaali beetise ebibbo ne bagenda tubayambako, tubatambuza. Honorable Kyagulanyi abyongeddeyo, bigenze ku CNN, bigenze ku BBC, bigenze ku Al Jazeera. Abakazi bafuuse ensonga. Twagala tunoonya ekintu ekikuba gavumenti nga CDF avaayo nga gyabawa omusimbi, miliyoni miliyoni, no miliyoni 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 gyosasanyiza. Olwokuba bo baali batunda miyembe, balaba mbu nno miliyoni ki nene nnyo nnyo, olwo babawadde nnyo. Bwe twagenda okuddamu, oba kakyakaaliwaawo, era kakyakaaliwaawo e Kampala, abaana ne bakuba banners ennene nga balaga ebintu Museveni, gavumenti ye byebonyabonyeza abantu, ne bateekako bagundi bano abafa, baliita Kimbugwe, bona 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 bona, ne bateekako n'abo abakyala, oyo omukyala simanyi Mama Kaguta, simanyi naani, abo abalala bonna ne bajja ne bagamba, mmwe NUP, katubabulire, mutujje mu byobufuzi byammwe. Ife tetuli ba NUP, tetwagala nsonga zaffe ziyingiza mu ebyo. CDF ffe yatulaba. Gwemanyi kyekitegeeza army commander okujja ewuwo? Muhozi yajja bambi n'atwetondera, n'atujjanjaba, n'atusasula. Ffe era gavumenti tetugibanja. Oba nze nabiwulira nzekka, oba nze nabiraba nzekka? Kakati gwe yali abyerabidde, bijjukire. Omukazi n'abyogera ku TV bw'ati n'agamba, saga kuddayo kuwulira nga mutukozesa ebyobufuzi. Muzanye byabufuzi byammwe, ffe mutugjeemu ko ffe. Kale bannyabo, gutusinze, gutusinze, gutusingidde ddala ne tubajja mu byobufuzi byaffe. Mulabye ekyabatuuseeko. Omukazi bwe baamukuba omuggo, mbu waatulisa amasira, kati takyasobola kutuula, takyasobola kuyimirira. Katubakubireko mu ngalo. Vunda mukazi gwe, vunda mukazi gwe, vunda mukazi gwe, vunda. Watugamba tukujje mu byobufuzi, akakadde kaggwawo. Mbu bwe yagenda, mbu nebagamba tugenda bajjanjaba, tugenda kubatwala embuya tubajjanjabe. Bwe yatuuka embuya ne bamukebera, bwe bamukebera we bamukuba bo ne bamanya ekigenda omutuukako, ne bamugamba, naye mukadde, bwe tukulaba olwadde akawuka, olina akawuka akali amagumba, olina akawuka akali amagumba, maama, kagenda kukulya amagumba, oyinza okuvunda mu maaso awo woolaga. Baagala okumubuulira nti omuggo gwe baamukuba gulina kye gwayonoona. Omukazi n'atya n'agamba, ndwadde akawuka akalira amagumba, n'adduka enaggulu. Kati bino nkugamba bigambo bye, era ngenda bateerako wano enamba mumupini, ngenda pininga wano enamba mumusondere sente, naye bwe muziteekako ngenda zirya. Mwe muzisonde, nze muzimpe, walayi ngenda zirya, ne Katonda ajja kunsonyiwa. Yatugamba tumugye mu byobufuzi. Bw'atuuka e Naggulu, dokita n'amukebera n'amugamba, akibakugambye kya bulimba, nno nno tekiriiyo, n'emyaka gyo teginnatuuka kulwala kalwadde ako, tolina kizibu kyonna. Ng'omukazi awulira ggwawo, kumbe batuuni ekyatambula. Omusajja yamukuba batuuni n'agirekamu nga buli lunaku etambula, buli lunaku etambula. Jagaye mbu yali ali awo, amasira ne gafubutuka mbu wano mu makkati g'omugongo n'akabina. Ye ayogerawo wano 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 erudda wano mu makkati g'omugongo n'akabina. Mwana gwe, kati nvunda, ndaba vunda, mukazi gwe vunda, mukazi gwe vunda. Watugoba mu byo wagamba tukujje mu byobufuzi, ate abirabye. Genda ku mawulire ga BBS, Carlton Scovia alukuwe alukuviira ku ntono. Oli gwe bakubeekawo empe, simanyi mbuno ng'alina olubuto, omwana bamumusalamu tannaba kutuuka okutaasa omwana. Okitegedde? Naye olwokuba baabawa akakadde, bo balaba mbuno akakadde kangi, akakadde akatamala na wiiki e Uganda. Akakadde tekakyalina makulu, kubanga akakadde kano aka Museveni ak'omulembe guno, ogwo gwe gwali omutwalo gw'edda. Akakadde aka Museveni kano gwe gwali omutwalo gw'edda, kubanga kati oyingira supermarket n'akakadde n'oshoppinga ebintu n'obiteeka mu kaveera aka supermarket, n'ofuluma nga kakadde kabuliddemu. Ogwo gwe gwali omutwalo gw'edda. Anti mmwe temwalyako okuppaaniza nusu bbiri 25, nga okwata nusu 5 n'ozibba ewaka. Nze sabbako, naye n'ozifuna kale n'ogenda nusu 5 n'ozirira wiiki ku ssomero. Nze naziryako nusu 5 n'olya enipa. Mwe nipa mwazirabako? Twalya paani, ffe twamuyitanga nipa. Twalyanga enipa ku ssomero. Ye banaye, n'omala ofuna olwabiri ne bakuzuula ku ssomero nti olina nusu 20, bakuteeka mu ofiisi ne batumya muzaddewo, omwana alina nusu 20 wano yazijja ewa? Era oba wabbye enzibe, kubanga ife bwe twalirangako ku ssente ku ssomero, twalina kojjaffe ng'ava Kampala najja ng'alina bu headsets nga buyita Walkman, n'aluka tuteekako Walkman n'akuwayawo nusu ttaano ttaano. Bane nga ku ssomero ojja kujooga. Ako ke kakadde kati, akakadde kakati gwe omutwalo gwe gwalinga omutwalo, ng'omwana ojja otya ku ssomero n'ennusu 20 20? Kaali kafaananamu ng'aka kabulubulu, kakobe kakobe bwe katyo, okumanya nga nabukozesa. Ak'ekkumi kaali ka green, ak'ettaano kaali kalimu olumyufumyufu. Byonna mbijjukira. Nga waliwo ekinusu ekya copper. Twatundanga emwanyi kuwa, twatunda emwanyi ku sitowa, ne balyoka bawa taata ebinusu n'obwabiri abiri obwo, ebinusu almost kitundu kya kutiya. Tutunze emwanyi, byonna byembabuulira mbimanyi. Kati olwaleero akakadde ogenda n'ogulako sukaali, butto, nyaanya, butungulu ne kaggwawo, n'ogenda eka n'obuuza omukazi, anziriza sente, anzibye sente, nzisudde wala, nga kakadde kaweddewo. Nze ebiseera ebyo mbadde mu vacation e Uganda. N'ogenda wali mu forex bureau n'okyusa sente newetoloolamu awo e Kampala. Ogenda okudda ewaka okulaba oti nogamba, bannange, sente nzisudde, banzibye. Ogenda okuddamu okubala byonna byokoze, wooyise bwoti, walayi nga kakadde kaweddewo. Ebyo bye tulina okusooka okulwanirira. Tuli mu Segirinya. Segirinya ne bwagenda mu palamenti tagenda kukyusa buzito bwa ssente. No, tulina kugjayo Museveni, tugjeyo Muteebire, ssente zitereere. Jo nabadde ku live ya Nusifa Nakato. Jeno jeno yagambye bwati, yagambye bwati jeno nquotinga jeno, temunkuba emigo, ngikube Nakato. Yagambye bwati, Muteebire bamusiba pampa, takyayina pata, takyasiba. Buli ekijja oluguudo lukkira bukirizibwa paka mu pampa yebbaali yeriwo. Naye ye manager wa Bank of Uganda, balina ensonga lwaki ye gwe balekawo. Mmwe Bobi Wine n'amala, Bobi Wine n'amala akwata awo obuyinza, n'akwata Bank of Uganda n'agiwa Muwanga Kivumbi. Oyo Muwanga Kivumbi amanyi economics, mumuve nako. Namuwa obwagavana bwa Bank of Uganda, economy netereera. Seggona n'agenda mu justice ne Lukwago ne bagenda omu chief justice, omala minister of justice, attorney general, byonna ebyo ebintu byonna ne bitereera. Uganda eyinza okudda mu mirembe. Nga tugudde cover wali, ambulance nejja ng'eriko ekitaala erimu omulwadde, nenjikubira wano. Anti mmwe mubyerabira. Nze Katonda yampa ekintu kimu, oba kunakuba nasomera ku Harvard University. Bannange, seerabira, bannange, seerabira. Nze olaba n'abaana be nasoma nabo nassale, musanga ne mugamba, gwe nakuma okulaba nga tuli mu nasale. Wala ayaga Katonda mu ggulu. Ekirungi sinywa mwenge, sinywanga ku mwenge, sinywanga ku sigala, ndi kwalaali, sirina kye nali nkozesezaako. Bannange, nzijukira Museveni yatulaga nti wano we nagwa cover nenkuba ambulance. Kati omuntu wakubira ambulance oyo aba muntu? Ebyo tukaba maama nya bamuse, maama nya bamuse, tebannaba kufa nga bw'abaagala. Museveni ekyokufuta tekimutiisa, kubanga bwe bulamu bwakuliddemu. Museveni akuzatta. Nkugambye, bw'ogenderera okugenderera okugoberera ebyafaayo bye, yatandika okutta Muzambiiki. Muzambiiki bamukaaba, ab'e Tanzania wuuno nti abazzeemu ensi yonna mbu neekaaba. Oba kituufu nange simanyi, mbu temunkima. Amaziga gali Tanzania, juzi gabadde Burundi, bagamba Museveni, Museveni, Museveni. Era bwonna obiwulira, ojja biwulira nga bakaba maama Museveni, Museveni, Museveni. Okutta si nsonga. Aa, yakabya Sudaani juzi wano, wawe maama garanga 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 maama. Kakati oba asobola okukaabya abo nga gwe omunyumiza muno, omwana we amuggyemu eriiso. Bw'amugyamu eriiso, weebaze Mukama ku lwokubanga amukuddiza mulamu. Nkugambye, dokita tomupapirako. Banange, dokita omwana bamutomedde, accident egudde wali, omuntu afyenya. Dokita amaliriza WhatsApp ye, amaliriza, asooka kumaliriza mbozi ye ku WhatsApp, najja alaba afyenya, kubanga yabalabalaba dde abafyenya bangi bamukutukidde mu ngalo, bangi bataasizza, bangi abamulemye. Alina ne be yali ayagala okutaasa ne bamulema ne bafa. Babuuza Museveni mu presidential gundi, mu presidential debate ezaggwa, kiki kyobeerawo n'oregretinga nti senga kino nakikola? Museveni yagamba bwati, waliwo be nali nina okutta ne sibatta. Guvanga ku muntu nga yeyo number one gy'aregretinga. Waliwo olunaku lumu abantu be nali nina okutta ne sibatta. Ne bamubuuza, ate lunaku ki lw'osobola okukeera n'ogamba leero bannange nedda? Nagamba, olunaku lwenkeera nga siina mundu yange, olunaku lwenkeera nga emundu yange sigirabawo wano, olwo sirya na mmere. Oyo ye musajja gumugamba free Edi Mutwe. Abantu ba Mubiru nabawadde credit, nabawadde credit. Ne mbawa ne D, distinction, byombi nabibawadde. Nabawadde distinction. Baakumye omuliro mwe e Uganda. Kakati kyemugamba mwe abantu ba John Bosco Kibalama mulinda ki okuva 2 na mmeka, 218? Mukume omuliro, mukume omuliro, mubanje Kibalama, nammwe mukaabe, mukube enduulu, gundi zijje, kamera zijje, zonna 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 zonna. Mmwe mugambe Honorable Kyagulanyi, Honorable Kyagulanyi ye nannyini gundi BBC Uganda, ye nannyini Al Jazeera, ye nannyini CNN, ye nannyini Voice of America. Gundi mwe mumutegeezeeko, mumugambe CEO tuleetere ku TV ezo ez'amaanyi. Mukume omuliro, mukaabe, abaleetere zi BBC, zi CNN. Oyo ye CEO waze Uganda. Mumugambe mujje mubannyonnyole nti omuntu waffe kuva 28 Museveni yamulya mulamba, bamulya mu State House, bamulya nyama. Mumugende mubyogere. Museveni ekintu kyeyasinga okutiisa abantu e Uganda, gyabagamba mbuno Obote ali ebibumba by'abantu, Amini simanyi mbuno, simanyi mbuno yasalamu omwana w'ekibumba, simanyi mbuno nakirya, ne bamuzannyamu ne vidiyo eki firimu ng'aggulawo firiji nga mulimu ebitundu by'abantu, n'ajjamu ekibumba n'akirya nga kibisi bwati. Kyemugamba temugirabangako. Ne Museveni mubimutekeko, ensi ebitegere nti Museveni ali abantu, ye nga yabiteeka ku banne. Amini kye bamwogerera si kye yali. Amini yagamba Bannayuganda beegase ne Tanzania ne bangoba ku njagala gye njagala Uganda. Nkyogera Soroti ku kisaawe agenda Uganda kiri gitwalira emyaka 100 okufuna omukulembeze ayagala Uganda nga bwe mbadde. N'agamba ŋŋenze, n'agamba abaaliwo ŋŋenze, siina kino ntute, situtte sente zammwe, mbalese, temubanjibwa, nze ŋŋenze ne mujja kiraba. N'olwaliro tubonaabona. Omusajja Magufuli azze emyaka 6 afudde, Tanzania tagirekedde ebbanja. Museveni bw'afa ne bwe tunaatunda Lwakitula ne tutunda Kisozi, ate n'ekisozi si wuwe, kubanga era Museveni oluvu olufa bwati bwepa nga nannyini Kisozi akomawo. Omusajja wa Kisozi House eno eya wano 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 waggulu wa KPC awo awo ng'oyambuka ku Christ ku ani All Saints, Kisozi House eri awo, ye nannyini Kisozi farm. Family eyo gye yabbako faamu eyo eya Kisozi, bajja kuzzaayo gundi faamu yaabwe. Kati ne bwe tunaatunda ebintu bya Museveni tebigenda kusasula mu mabanja gatulekedde, kubanga amabanja gatulekedde tegalina kigatukoledde e Uganda. Gatukoledde ki? Wabula tulwanira mapeera mu kifo ekyokulwanira ekibanja. Kooti eye Uganda enenkanya Winyi Dollo, waliyo emisango egijja. Ababaka ba NUP bonna bajja eyo, bonna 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 bajja eyo, bonna babba obululu, bonna benkobana ne UPDF, bonna bajja eyo, bonna tebasoma, bonna bajja eyo lwe bajja okuddamu amagezi okutegera nti ebintu byonna byafa lwa Museveni. Tetulina kyetugenda kutereza nga Museveni ali awo. Bweba mmere yayiikamu amafuta, tolina bw'osobola kugamba nti ate nze leka nkoze eno ebbali. Ettondo ly'amafuta bwe liyiika mu nva, kiwedde. Kati ne bwe munaakola mutya, mukitegedde. Essaawa zange zeezo ziweddeyo net, okujjako ng'olina ky'ogamba. Katonda omulungi ow'ekisa, nkwebaza olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'obulamu bw'otuwadde. Mukama, tutambulira mu mbeera nga si nnungi, naye tukwebaza kubanga okyatuwadde obulamu. Mukama, waliwo kuffe nga ne bw'olwala tosobola kwejjanjaba, naye nga mazima Mukama otuwadde obulamu, tetulina yadde watuluma. Waliwo abalina essente empitirivu naye ng'obulamu bugaanye era ne bafa, nga bwe kuba kugula bulamu basobola okugula obulamu. Mukama, waliyo omuntu ateeka airtime ku ssimu n'ataddayo airtime, ne essimu ye netaddamu kuvaako okutwala emyaka 50 ku 10, nga ne bwe kuba kuteekako airtime okutwala emyaka 50, asobola okugiteeka ku ssimu, essimu ye nebeera nga tesalwako airtime. Kati waliyo n'abantu senga obulamu bwali bugulwa, asobola okugula obulamu emyaka 2 mu maaso nga ssente aziyina, naye nga bwaganye era n'agenda. Waliwo oli ng'alina erinnya ddene nnyo nga Magufuli nti East Africa nayo yandimusondedde okulaba nga Magufuli abeerawo, naye wasazeewo nga ye olina mutwala. Naye nze ASP wendi Mukama, sirina na kyakulya kyaggulo, simanyi nabeewange oba balidde leero, naye bonna gye bali balamu ate nange ndi mulamu. Kati Mukama bwe sikwebaza olw'ekyo, Mukama mba ndikwebaliza ki? Kubanga tubagenda babiri nga East Africa yesalawo nti ASP ne Magufuli omu yalina okufa omulala asigalewo. Nze Mukama ndabika sina kyengata ku East Africa, era bonna bandimpaddeyo nze nfe, Magufuli asigale nga mulamu. Naye gwe Mukama watudde n'osalawo n'ogamba ASP abeerewo, Magufuli agende. Kati Mukama bwe sikwebaza mba nkoze ensobi. Nkwebaza olw'obulamu bwange n'olw'abawala bo bonna bano bonna Mukama ne batabani bo b'owadde obulamu nga bakyaliwo, bakyali balamu. Mukama ekyo tukikwebaliza. Naye era Mukama tulina ebitunyiga, kubanga watusuubiza nti tugenda kufuna 100 ku nsi ne mu ggulu 100. Waliwo muwala we yaŋŋambye nti naye ne bwe yeebalaabalamu ku nsi kuno ne 15 tannaba zifunako, n'asatu tannaba gafunako. Mukama waliwo oli nga n'ettaano tetunnaba zifunako. Nze Mukama n'ettaano sinaba zifunako kuba sina driving permit. Mukama simanyi mmotoka, Mukama sisuubira nakugigula, mpulira nga n'ettaano sinaba zifunako. Kati gwe Katonda ow'eggulu, naffe tukugamba tulina bye tuyitamu, tuli bama tukusiima olwabwe tuli Mukama, naye waliwo bye tukyabanja, kubanga wagamba 100 eky'oku nsi Mukama tewali gwe tukirekera. 100 kyaffe tetuyinza kirekera Museveni kukirya. Mukama ekyo 100 buli muntu wakimusuubiza, naffe Mukama kituwe. Waliwo b'owadde 100 Mukama, nakugamba waliwo omuvubuka ali Uganda awo akuze kitaawe pulezidenti, n'olwaleero akyali pulezidenti. Mukama omulenzi atujooze lwekyo, kubanga tamanyi nsiri bweruma. Omulenzi ono lwe yalinga yagenda otandika okutegeera ng'abeera Sweden, ssebo yagenda okuva e Sweden okudda e Uganda nga kitaawe pulezidenti, n'olwaleero kuva 86 omwana ali awo. Mukama omwana atujooze, atandise n'okutta banne. Naye Mukama kyova olaba tukusaba 100 kyaffe tetugenda kibalekera. Naffe Mukama 100 ekyo tukyagala, kuba wakitusuubiza, tewakisuubiza bamu. Okuggyako Mukama ddamu okomewo otugambe nti 100 wali tokisuubiza ffe, nti maama era wakiwa bo. Ekyo tukimanye tuleme kuddamu kukubanja. Mukama naffe twagala 100 ekyo okituwe, ayi Katonda ow'eggulu, twagala naffe okituwe. Mukama tubonyebonye, abaana baffe bakuze tebambala, abaana baffe bakuze tebasoma. Mukama abaana batusaba ne ice cream nga tetumuyina. Mukama waliwo wano omwana w'omuntu nga tanywanga ku ice cream. Mukama waliwo omwana w'omuntu wano nga tamanyi na kye bayita bouncing castle. Mukama abaana tebamanyi na kye bayita swimming pool. Naye Mukama lwaki ffe tubonaabona? Naffe Mukama leero tukwagala, naffe Mukama leero tukuyita, kyova olaba tukwegayira. Mukama jjo twasomye ekyawandiikibwa nga Yekosafaati akubuuza, yakubuuza ebibuuzo bingi, naye yakubuuza, si ggwe watuwa ettaka lino okubeera eri abajjajjaffe? Si ggwe wabajja mu Misiri? Si ggwe wabawangulira amawanga gonna agaaliwo? Mukama era tukyakubuuza naffe leero, si ggwe watuwa Uganda? Mukama si ggwe wagituwa? Si ggwe wagoba abafuzi abaasooka abaali ababi? Mukama n'olwaleero tukuyita, kuba tuli banafu, tetubasobola. Mukama tetulina mmundu, Mukama tetulina makomera, bo be balina amakomera. Mukama ffe tetutta, bo be batutta, naye banaatutta kutuuka ddi? Mukama omusaayi gunayiika kutuuka ddi? Mukama Bayibuli ng'etugamba nti owala n'omusaayi ogutalina musango. Mukama omuwala Nabukenya tewamulaba? Kyogamba naawe kamera zo zaali tezirabye ku olwo? Mukama tewalaba omusaayi gwa Nabukenya ogwayiika? Mukama tewalaba Kimbugwe eyakubwa essasi nga talina musango? Tewalaba Mutyabule bwe bamulinnya n'emmotoka ya poliisi, Mukama ne bamutta? Mukama tewalaba Sebuggwawo? Mukama nga bangi, Zigi Wayini, Mukama tewamulaba? Mukama omusaayi oguyiise, lwaki towalana eggwanga? Bayibuli etugaana nti ffe tetuwalananga ggwanga, yensonga lwaki Mukama tetubaddizangako. Mukama naffe tulina amajambiya, naffe tulina amafumu, naffe Mukama tusobola okuzzaayo, naye byonna twabikwasa ggwe, byonna twabikulekera. Naye Mukama ovaayo ddi otutaase? Mukama tukukoowoola ojje otaase Uganda, kubanga wagituwa nga busika bwa bajjajjaffe. Mukama bajjajjaffe beebasaawo Uganda, bajjajjaffe, jjajja ng'ali Bunjakaawo, Mukama Buwama, Mukama bajjajjaffe, obwo busika bwa bajjajjaffe, Mukama tetubuta, jangu obutubanjize. Mukama tusabye bitono naye nga byetwagala bingi. Tusaba Omwoyo Omutukuvu asigale ng'atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka nga Bayibuli bw'egamba. Abalwadde bawonye Mukama. Waliwo wano omukyala agenda okumulongoosa, musabira Mukama agende mu operations, mu operation bw'aba agenze aveeyo nga mulamu mu linnya lya Yesu. Waliwo omulwadde ow'engeri zonna Mukama, waliwo atasobola kutuula ng'asiiba yeebase. Mukama musisinkane omuggyeko ekirwadde ekyo, kubanga asobola n'obutagenda mu operation Mukama n'omuwonya nga tebamulongoosezza. Bayibuli ega nti emiggo egyakukubwa gye gituwonya. Lwaki tomuwonya Mukama? Lwaki tomuwonya ng'ate osobola? Mukama muwonye, naye aneeyongera okukkiriza nti mu ggulu waliyo Katonda omulamu. Mukama tusabye bitono naye nga byetwagala bingi, naye nkimanyi Mukama, Bayibuli egamba mu Isaaya nti ebimu obitukolera si lwakuba tuli batukuvu, just ku lw'erinnya lyo. Mukama abaana bano lwaki tobakolere just olw'erinnya lyo Mukama? Olw'erinnya lyo Mukama bitukolere. Just tuli boonoonyi tukkiriza, naye olw'erinnya lyo Mukama bitukolere. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Bannange Mukama abawe omukisa. Nze mujja kunsonyiwa, sina lunaku nze sigenda kujja liiso ku mupiira. Nze ndi musambi wa mupiira, by the way, ndi musambi wa mupiira. Gwe bw'oba ng'oyagala genda obuuze, genda obuuze Maranatha High, genda obuuze Wakiso SS. Ndi musambi wa mupiira. Omusambi w'omupiira buli lw'ojja eriiso ku mupiira, opponent agutwala. Nze kyova olaba sigenda kujja wano kwogera ku birala. Museveni bwe njogera ku birala mbeera nkugamba nti vaayo eyo tunuulira omupiira, omupiira gwa Uganda gwe tulina. Museveni ba MP oba bavaayo baveeyo, oba biki bigenda bigende, oba biki bifa bife, omupiira guno bwe tuteeka amaaso ku mupiira kijja kuba kiwedde. Gwe wali olabyeko ku Messi nga asitudde omutwe bw'ati? Messi buli lwaba n'omupiira omutwe gwe gubeera wano, eriiso lye liba wano. Kyova olaba tomuggyako mupiira, takuba blind pass, era bw'akuba blind pass baba bagenze bateeba. Muteeke amaaso ku mupiira. Ye Museveni ebirala tetwagala kumanya. Segirinya oba avaayo aveeyo, oba yasoma tebitukwatako, oba teyasoma tebitukwatako, tujja bizuula, kubanga era be bali mu Ministry of Education. Kyangu nnyo kugenda bugenzi wali n'akwata mouse ya computer n'adeletingayo ni Segirinya. Bagenda omunonyayo, Segirinya taliiyo. Sematimba asavinze ekisanja kiramba ng'alina gundi omusango, ageze ekisanja kiggwako, Sematimba nagenda atula ani S6 ng'amaze okumalako ekisanja, nagenda atula S6. Katolu bw'amamazeyo ekisanja kiramba, naye kati Twine yagambye tugenda kunoonyereza ku bataasoma. Twine, tetukugaana, banoonyerezeeko. Sooka ku Museveni ne mukazi we awo onoonyereze, nange ojje nkuwa ebyange. Nze ndi wa Harvard University, sina kyentya, sisomerangako Uganda. Mukama abawe omukisa. Mweraba gwe bwoba oli obbi wange yogera, nze ndi wa Harvard. Ah, bannange mweraba, mbaagala nnyo. Mukama abawe omukisa. I sign out.